Ebimuli bye batute nga mutu bagezaako okusabira jeno yoweritibwa Burora Museveni ekirwadde ekimubala embirizi ate mutu bye bimu byennyini bye bagenda okukozesa ate nga mutu batandise okumubika okusinziira ku ASP Asimwe kamukulekere owebulirireko. Oda umudde nga bwe mwakiwulidde nti Museveni mulwadde awummudde kagenze waliwo n'amawulire amala ge musobola okuwulira musobola okugawulira kubanga ebitabangawo byebibeerawo kati tetukyali mbiri ebyaliwo Museveni tagambangako nti bannange ndekedde gundi ambeererewo His Excellency Kyagulanyi ye yakikola ngenze ndeseewo nambeshi nambeshi yatujooga bannange nambeshi bamulekera ekintu awo wansi nambeshi yatujoga yatambuza ekintu bulungi nga toyinza nakumanya nti no His Excellency taliwo nambeshi mumwita wakusaaga omwana waffe wano embaale omugiso wange yatambuza ekintu nga His Excellency taliwo don't joke Museveni takikolangako naye takikopye bukopi mbunakopye eri ani ono omusajja we South Africa yani malema yamugamba Museveni you should leave Zakeya because even the age, the nature, the politics, the everything is not on your side. Everything is on Bobi Wine's side. Ani marema, gendo kawulire. So the law of what? Bashita batya banange mu science. Bashita batya response simanyi what? Amaguru ebinyote bichasituka. Mbiera bidde banange. Okay. Yo mvuddeyo.